Wante twalina opposition twalina babbi. Otegede kyemugamba tebakulimbanga President Museveni tafunangayo omuntu ali competitive kyobola akaluka genda tunyimira nga Bobi Wine kana kavudde magere basoka ne bakavuma tutekasobola ne katulege ekyaddondo tuti nga babala obulu wa Bobi Wine mutwalo sitrenda kamu ne tujja ne bana bamwasamirako asho zakola abazi recordings totumanyira lete ezannyoko nawe endicoding tulabe kakati kubanga teriyo ne waba Bob Marley omwana yakola show okutandikira ku mazinga pero tulibwe nga mulirize mulabe ekiddako awuliriza fene kyetuzako nga kyatulemye nga nabayita abanene tubabuuza oleetayo kakiwa mpayo muyimbi wa Sature yali awadde muyimbi munene wakakajiiko kyenkugambye waliwo yavayo nawa producer ye emmotoka eya Corona nti mwebaza nalangira Bobi Wine ati temugaba naye omwana akoledde emyaka 10 omwa Corona kyobola naga President Museveni nti omusajja n'omuzimbira ekizimbe emmotoka poti ogenda muwasiza embaga ebibe natugasa nalaba oli ali wali naye na mweru emimwa mimyufu gya bulaka bitemviri bring the credential yaga kwogera nga America omulungi atulaba omusajja abadde yali kema okumanya nze newunye ne babulogo ogwo gusajja gwebula yali kema kerere n'amala diguri gye yasoma buli mwana kati ayagala gisoma kubanga balaba ba artists bafunye sente n'agenda simanyi East Africa simanyi international bitya n'atandika lo oba yamumala naye yatandika n'agenda mu Harvard teyagenda ku attendinga nga Sebagalo ne yakomyewo naye atulimba njagala ba meya ayagala nakugwa Sebagala atulimba ayagala nakuba omanyi my president njagala bwa meya Bobi Wine talinga Sebagala eyatuleta certificate of attendance mu Harvard baina kye bakola bayita by influential people abali mu byobufuzi and abantu tebakimanyi nti waliwo abantu beba opportunity to do certain courses no babate tebalina buyigirize data zisoma nga olaba Katolu bwama yagende Makerero okusoma yafuna chance yayita mu dirisa nga atatabye kubanga waliwo opportunity nti oba artist ng'oludde mu industry Makerere ne grow window Katolu bwama yagende otherwise yansigadde nga wa P3 gwetegedde yalaba ocheni nga ndibye nga byanyonyola simanyi you moved I had to explain ibito nga gwatukanga datuli madirisa tofuluma don't go out and go kanga ne president yajja nalabanga agwa oli eri kuziboda mambuka mwazi sibadde anti covid aveyo I had to remove and explain that Jenosale meeting yagikoze mu luzungu nga waliwo Buchamani kakati Buchamani Jenosale yabuziza mwe bani kolinze chopa nze buki nebogera amanya muchimye eki nti anti favor promoter tuchimye bivunaga wait a minute lunitwa aba wa billion we gave you 1.8 billion a cent zirwa temwadda kola accountability adamu kuchimye enjala ndala kati kubanga meeting yali mu luzungu Buchamani we yakomotegera na gamba mujje banaye rogadi bamuwadda sente ne makalosi billion emwe mitwa milioni runa na gamba Jenosale toddanga mokola meeting mu luzungu gikole mu Luganda ba mu Lunyankole ne waliwo omusajja yazimbe ekizimbe Southern Sudan twagira mbot naga muzeja ngonta ase ekizimbe kyange Southern Sudan nga ono musajja mu myaka 15 waliwo yamuleta okugoma enkuba naye kakati ekizimbe sirina gwetya ndi mutabani wa mulalo Abitex yatugamba waliwo gwe naleto gema enkuba naye ansuseko ate naye nategana bamuleta gema enkuba naye mubujo omulabayo mubayimbi batwalo omulabayo yatwa eno yedikota ya Buganda olese tindyebwa ayogera luzungu lwaki tebakulye mbunze tindyebwa osegere ekintu ekyo naye nga ngenda kugamba wano wokwatanga ku entertainment industry oba okutte ku backbone ya igwanga nze nagende Nigeria ne tukola benchmarking with our money right now in Nigeria entertainment industry is next to oil mukuleta sente GDP osegede eteka lya zeri gamba 1 Spice Dano limba rosoko lulete tusoke tuluyitemu tujjemu ebigambo ekyo kigambo olaba ki empowering creativity Chabaita creativity omuntu ayiya out of blue. Actually, amateka agaze tegali kwa yimbi bokka ne bana babumba ensuwa nga tonna gibumba gendo nyonyore. Wobo yagala kwogera n'abayimbi. Abayimbi ba Satura yita kati ono gubale sata yogera waiki benda.
Beno ni kibuka gwenzirako ngenda mulyanga binyebwa linako twagambye abayimbi bwoleta oluyimba tolufulumya mbufu lulete tululange tulinde ogwa UCSA lete empale ogenda kulaba pu tugenda ku UCSA kati gravity tobe mulaba asobolo kuvumira aba UCSA nga kubabiga papa ngateka bakalinya madirisa bwati ngalinga Spiderman zeneto nakayanja ne genocide kuroto ne sempija bamutunuza mu kamera nga tananywa bujibwe bwateka mu ekindi kati nga baleta silver tomulaba n'olugezigezirwe we yatuuka wali nga bamugamba hazi ne paplato zijjawo agenda somamu we yajiamu ne watunula eri nakwatako lumpaka mu koti nasirika kakati baba bamanye papa basigaza namuga kakisaninga naka nyenda signing encho manyi glasses bwange buno bwagize njagala signing encho kumacha nga bakola appointment sawa 10 ye ku sawa nyali amaze okuyita abayimbi ku kalenda nga basomera amateeka nga babeno ne babuuza omusajja yagajjewa otalwa gashumba ne katikiro luno lunakomawo lwakomadda obwakabaka ba Buganda obulaba obwekonako nobulekawo president yagamba yamala emyaka ejinga akuba simu ali ku hold gwekashumba jono gwekashumba ne woli wogamba nti wo ettaka lyabwe biliyoni 4 tetuzogedde nako tuwengayo show week ojenga tukuwe wino wano batolese bajjo osegedde wino mulina tukoma tujja tuogere Bobi Wine akyatuleze oba nedda panawo wenjogere atuleze mairo nze sisobola kuddaano kulimba president we mulimba encha nakizula nga kiramulimba kifu ndiko jjawe ndibitya no nina mubuli amazima nti akakano kalaba strategy mpya akana kavudde magere fuse magere Wisdom kaye maaso ga Sali Musale bebagamba nti baalya wamu ne Ragadi nani naye leero nsose funa ko Wisdom abalala nja kujjamba funa nsanyusa okulaba sebo kupimba promotion bannange okubeera wano ku mukutu gwaffe bonna abatwala ku online nebe bale tuwagira mutandiko tuwagira nenze ngenda kulagako ebintu ebimu olaba eno video guno omukutu baguyita one stop center kuliko buli muntu amatalinga wano guno oba banago naye kati ngenda kulaga olaba nyalche ngendo kulaga olaba ekizimbe ekyo gwokimanyi avema ogiraba bwebajjo giraba oba batulaba bagira ojaba yonna ekazana mu 2 kuliko ebizimbe kuliko helicopter wezigwa kuliko tumaze emyaka 3 nga basola n'okunkubira wano kiro waliwe batwale wamu ne tusulawo ennaku 4 nga kye batubuza mu January tulino kiddamu nga kyekyo ebizi laba bayimbi bakabakoje bagenda okubalaba laba gravity agenda okubwatukira eno laba osaba bino byonna kati kyengendo tandikirako leta abali laba wantu awo olaba bikwata budde ki fe tuba mu video buli dakiika nga tukitwalya saga olaba ebisaawe byennyonyi mu mukyadda nawo gwe kakati ngenda tandika bwenti kankubuulira ekintu kimu kantandike ku kyakulya tumaze emyaka 3 nze ndabyeko abayimbi abagenda wa President Museveni nga bagenze college kujjayo bintu byabwe personal nagamba omusajja omu bamuyita Sendi akola ku ezo radio yankyaza omanyi yalina ekizibu kimu okwata wokona ku Beno Nkibuuka ye Lubaale kwagamba manyi waliwo emizimwe nga waliwo omuzimu ogumu wokwata kugumu ng'omulala gujja kati Sendi ye Lubaale wa Beno Nkibuuka kwagamba Beno Nkibuuka yetasobya kyova olaba twali crafters ate alina akakundi k'abantu bawolereza twasudde bwetu ne radio ne bamuwa akazina n'atandika okuwolereza wasula yali sente zaffe radio n'ayimuka olwipa natugamba kuba kakati waliwo abantu abali mu industry lwakubanga abayimbi babatya kati ojja kusanga omuntu omu nga presenter wa radio kati ng'omuyimbi atyo mugambako ku nsobi ye lwansonga anti wanaalanga bushobwe ku Georgina House kagamba tajja muyita ajja mufisa music kati nze Wisdom fa abayimba gospel tobinkola nze ngenda wali wakayanja ne album bisatu ne mugamba Musumba album gy'otunda emitwalo 3 inako 40% onywa amata nampitira abagagga n'obakuba omuziki n'oyita bakopi brava le Vixon ne bakuba oluyimba lumu gwe n'obakuba mukaaga ng'ofunye air ticket n'oba n'ebivulu bisatu obulaya nti nyimba Germany nyimba mu Australia ne Bungereza n'enkomawo abalokole keketi gwano wano yitawo wani actually wano wa mukyala wange wani ate yes
Osegede kyenkugambye nedda anti magezi era nze ngamba abaana basacula nti waliwo abayimbi botusiba nako ku nnyonyi obalaba Kenneth Mugabi abo bakuba bujito bulingo obusibutuka eriwa abo abacajja ogenda nabo Bulaaya nakwata kajitake boti bano bokerokero ye nga abazemve Bulaaya n'emitwalo ene ejja $. Kati gwe n'oba nga gwe Kabako ng'oyimba okuva wano n'olinnya ku ntebe ogenda okukakana omwaka weebalamu olina miliyoni 10 oli Kenneth Mugabi emitwalo ena yagifuna mu trip egi kati omulaba Kenneth Mugabi n'obuvidiyo bwasiwuuka gw'omunyoma bayizaako nani afuwa trumpet onani Katumwa golo omanyi sho mu Serena sente gye bazikolera Katumwa wa gospel Katumwa muyimbi wa gospel osegede kyekugamba kakati gwe labayo Katumwa omutunulira bwoti bw'omuteeka wali alinga wa myaka 2 mwegi nkubuulya ng'omulebe bwoti ng'omutunulidde golowooza lwaki azikolera mu Serena amanyi nti nno gwe gravity wonootambula Masaka okwatibwa alaje ssenyiga bitya ye ajja kuba bwati alinde shoezi omwaka nedda si bubi banyumira nnyo okwogerako kubanga njagala kukwata gravity nkwate ne Kabako tugende ku UCC tugende ku UCC kati gravity oyo mulaba asobola kuvumira aba UCC nga kuba bigambo ng'ate Kabako alinya madirisa bwati ng'alinga Spider-Man kakati kyobora babo mbogerako nyine ejje lyentegeka era president yena mugamba nyine ejje lyange liri mu gravity bakabako wobakuŋŋaanya bwoti bagenda okulya agasajja n'agakazi ga UCC agogolaba bagenda linako Museveni asooka kakana ebyo byessenyiga sokotuddemu ku Museveni okugamba obulago bwakoze obulago yazze okujjayo foomu n'agamba obulago bwange bukyakutte okwesimbawo achajjayo foomu ati abaagala okwesimba mwenalemu no omusajja waaba bwati nga gwe nootya Simbwa yavaayo naye Abaganda bannaye Simbwa yajja bwe yajja teyajja na risiti ya sente Tango Doi n'amugamba Mr. risiti eriwa nti ate ngena risiti eriwa pulize byo ate Abaganda omusajja abayita ba Wilbaro Pusha Omuganda teyajja na risiti nga zo kwesimba President Museveni otegere kyengugamba kati ye naava mu senyiga we najja president aga obulago bukyannuma bankobedde ne covid naye kemala bwenti ne butereera twatadde bwe petition etteeka bangambye yalabyeko aga nabikako nagamba ani ono kubanga twali ewe waliwo group gye twalimu oba kwaliko Waikibenda Sophie ne baani kati waberawo filimu yafuluma najja namugamba muzeeyi buli we tugenda okwata mu mabira waliwo abatujjako $100 nti ani oyo atya $100 wa filimu nga yayogera ti muzeeyi we tugenda ne batujja yagamba ebyo nabiweddeyo wogenda ng'okwata kwate oyazze okujjako gwoba okwata yine simu okube kakati muzeeyi mulinze senyiga asooka bugwemu agenda kunnumbira yusiso jabalanga bayita madisa bagweri tuli makati ga kalulu President Museveni waliwo abali muligaseyo waliwo abantu abataagala owangula manyi abantu bawana abamu babbye sente kakati baba manyi ti muzeeyi agenda kakati baleetaga n'agateeka bamufiise bamuwangule gotobawulira baddeko saidi nze buli wengenda mu Southern Sudan meeting zikolera mu hoteli wendi ne waliwo omusajja yazimba ekizimbe Southern Sudan twagira mboti naga muzeeyi jangu ontaase ekizimbe kyange Southern Sudan nga ono musajja mu myaka 15 waliwo yamuleeta okugoma enkuba naye kakati ekizimbe kakati abantu bwe batyo waliwo abatya abantu abamu amanyi oboga ngenda gusha ate kati nze sirina gwejja ndi mutabani wa mulaalo Abitex yatugamba waliwo gwe naleeta ogema enkuba naye ansusseeko ate naye n'ateegaana bamuleeta gema nkuba naye mu buujo omulabayo mu bayimbi obatwala omulabayo yatwala naye tatwala mirambo abalwadde kati Feibe Nassoro yalina lagu ne Sarah Shoti nga yabalabire Feibe Nassoro alina foundation ye kati omusajja n'aveeri n'amugamba bano bampe naye toyogera ku linnya lyo ye n'abatwala yafuna miliyoni nga 5 oba 7 n'asasulayo nga 3 no kankubulire let me tell you something Museveni babadde bamubba nnyo nga tusirise omanyi oba mu ssabo omuntu aleete ddagala mu ssabo bamuyita mujjwa
kati omwana yaleeta eddagala alaba abajja okukima eddagala ku kyalo naga mwami mandeevu bamuyita mukongozi bayira simujjo abakojja anti ndi mutabani wa mulaalo njabiiga mpola kakati omukongozi oyo aba alaba tisekizivu akima eddagala okutta mukazi we waliwe kakati ffe tubadde bakongozi nga tulaba olaba musajja ye proposals ziyitawo kubanga ateekamu capital baabwa kikiba yayo abayimbi yabategeerera ono. Let me tell you, kyetwasaba President Museveni for the last 3 years ate babadde babirwanyisa to institutionalize the industry, art industry. Nti woba oyagala kwogera n'abayimbi abayimbi basacula yita kati ono gubaleesa atayogera Waikibenda. Otegedde bobo yagala ba gospel waliwo muvubuka mu Italaneke go balonda yawale Vixen Benz ku show ye gwe olaba abayimbi ba gospel ngwa nti bayina sente kati nera neke tomumanyi ya mpayo muyimbi wa sacula mpayo muyimbi wa sacula yali awadde muyimbi munene wakakajiiko nkugambye waliwo yavayo na wa producer ye emotoka eya corona nti mwebaza nalangira Bobi Wine ati temugaba naye omwana akoledde emyaka 10 omwa corona nze nakagaba super custom nakagaba emotoka gwe omwana abadde afudde system wadde corona nakyo kikolera ka mawulire mutu oba muri ba copy osegere kye nkugamba nedda tukolagana agenda kuleta hit to hit Bobi Wine Bebe Cool agenda kuleta hit next Friday Bobi Wine ajiwanike ku page na Bobi Wine alete hit tulinda Bebe Cool ajiwanike gwe kino ekyasente kigenda kuleka Bebe Cool era bukyalubanga lwa mindi Bebe Cool ne Bobi Wine ate kati twogera nabo ate kati webateegatta bagenda balyanga menvu ekisooka ebigambo bya luzungu balese matoeka kakati Bebe Cool waleeta twagambye abayimbi bw'oleeta oluyimba tolufulumya mbufu luleete tululange tulinde usisa leete empale ogenda kulaba kuba bukubi kati Bebe Cool aleeta Friday hit Bobi Wine aleeteyo osegera tugenda balyanga buli Bobi Wine nga batadde nnyo ku bunke anti labayo wonte twalina opposition twalina babbi otegere kyemugamba tebakulimbanga President Museveni tafunangayo omuntu ali competitive kyobola akaluka genda tunyimira nga Bobi Wine nze mutabani w'omulalo nze nkugamba tabangayo nkulageka muganda wange bali balinga babalimba okanakana kavudde magere basoka ne bakavuma tutekasobola ne katulege ekyaddondo tusi nga tuli kuba stand lukali wange nkalina batulega nga babala obulwa Bobi Wine mutwalo sitrenda kamu buli police station kamu twaswali akaluka ekyaddondo baneka tuswaza nnyo kamu kakati Bobi Wine ne bamuvumeeyo ne tujja ne bana bamwasamirako asho zakola abazi recordinze totumanyira leta ezannyoko naawe endicoding tulabe kakati kubanga akale ndicoding ezendicoding ziriwa bobo oyagala okukuba Bobi Wine tomuvuma. These people balina ekikyamu tovuma Bobi Wine otegedde omusajja akola show nakulaga emitwalo 3 gimugoberera so who are you gwe zizo ziriwa mbu recorded gwe tulina abantu abakabi mu ggwanga lyonna osegera kyengugamba teriyo ne waba Bob Marley omwana yakola show okutandikira ku mazinga pero tulibwe nga mulirize mulabe ekiddako awuliriza kyetuzaako nga kyatulemye nga n'abayita abanenenene tubabuuza oleetayo kakiwa kwegamba yabalumya dde emitwe oyo Kyagulanyi kankubuulire mwegamba buulire President Museveni namugamba muzeeyi ababbi bano bagobe omanyi bano bamanyira okubba President Museveni batya bamanyi bali betwali tukola nawo competition bali fake tebalina manyi bali fake katolete mabirizi olete pastor mabirizi nga ne church yabi batanya oli munaku ani abanaku ani agenda okuyamba oli munaku ne church ekyakulemye eri wali muslim na mungona wali oli chacha tana zibana chikomera cha nyumba nange nzize nsaba wa president olaba akavu yako utsimenya ani omulala leto omulala olalo tunu tana wasa nawo zepuga gwanga no those were fake people katovolaba nze kankubula ekintu kimu President Museveni omulaba
kasita president Museveni aliyegoba kaka kasajja agambuzabuza waliwo sajja erirya sente z'aba media mwe lyakola liti nyantunudde nga leero tagenda zirya kaninde president nagamba abantu ba media tebakwagala. That is my proposal ngenda bakolako ngenda bakwasaganya era kyovola bakola TV ne radio ne babo babwewuliriza babukola kakati namulinda nga amaze full stop kati president aliwa today guys you are not talking concert ebyogerwa no binsesemya omusajja nga ali mukugamba I know them, I know where they sleep, and I let them mitwale meka simanya nengamba mfuneko copy kati nangamba waye nja kulinda omusajja lwakitula munnyonnyole. President Museveni nakugamba era nkugamba leero mwe abaana ba media temukoowanga President Museveni n'ekiri nti muwulira abalya ssente zammwe. Ekyokubiri maama gwe wonooyogera President Museveni wajja kusiba buguwa nga balala be banywa amata yo kimanyi gwe kankubule President Museveni yo mulaba era kyobola omusajja bamubbye n'okwogera obwogezi nti Hannah Muzeeyi yakikubye kabaale yaba amanyi bakuwadde amata era bamugamba nti abaana tebasobola kwogerako nga tobadde ssente buli kigambo asobola n'okugamba kijajinga mitwalo 5 Museveni bamufudde ate kakati labayo yali takisuubira nti bana basajja basula mubba yabamanyiiza bubi nga buli lugenda munnanga nti kakati yajja omu bajja 27 kakati bagejja kakati kyekyo naye kakati ku this generation ali soba era nze kankubule nze weenaale muzekka agamba Muzeeyi nti weewunzika weewunzise terera wotokola kino akalulumya ne yamye olaba Lubaga kati odidde Lubaga nalaba oli omusajja Tindyebwa brand Tindyebwa Lubaga ewali headquarters za Buganda ewali office ya Kabaka mwe kandi mugiwadde Tindyebwa nengamba lengere empuuta Moses Kasibanta agenda yadde eri n'atuula bw'ati ngo omusajja ayogera Luzungu tuli banayinze newunya n'aba kyovola ffe twasigaza President Museveni abasajja obannyonnyola tuli eno headquarter ya Buganda olese Tindyebwa ayogera Luzungu lwaki tebakulye mbunze Tindyebwa osegeera ekintu ekyo naye nga ngenda kugamba wano wokwatanga ku entertainment industry oba okutte ku backbone ya igwanga nze nagende Nigeria ne tukola benchmarking with our money otegedde nga mu Nigeria waliwo ekifo bakita Afrinoli kati Afrinoli Wizkid yava mu kifo kibi nnyo tekimanyi na bwayise bwayingira mu kiri ekifo avaamu n'oluyimba one audio yakabi mu nsi yonna two video alinga yagikwatidde America firi abashua tiwaliwo ba publisher bagenda odufulumya otegedde kyengamba Obasanjo Afrinoli yakolebwa etya Obasanjo agenda kusenyeni nga akuba bwati abulango ti Nigeria is that bit of Africa nga balaga Obasanjo kati abagezi ba wisdom bebiseera ebyo ne balumba Obasanjo nga ne ba Wizkid bakyali eyo mu myala ne bamugamba ezo sente zosasula CNN zigulemu ekifo tukole Hollywood Nigeria ng'ekyo ekifo kigenda one kuyamba abayimbi n'oba munnaku kasitoba ne talent oba producer oba mukubi wa bitabo oba wachi omusajja n'akikola n'aleeta cameras zonna nti Wizkid akola video badda video ngo alinga akikodde mu America naye nga akikodde mu room nga olaba eno film ya Jungle Book akana eyebisoro bagikolera mu room green screen yes kakati Obasanjo kubanga awuliriza n'akikola right now in Nigeria entertainment industry is next to oil mukuleta sente GDP otegede and it's predicted in 10 years egenda singa oil wane Uganda kisoboka hii tuina nja kusindika ka video twakoze research nga Bank of Uganda egamba entertainment industry we collect tugamba ku GDP kyeyongerako $1 million bisatu mu nkaaga. That's Bank of Uganda. Ja anti kakati kyenkugamba waliwo abataagala President Museveni nga balina mukuba bamanyi tadda tawangula kati batidde dda otegedde bali bajoga naye omusajja ekifo kikwendera bwekiti ogenda balanga bayita madirisa nze nkubuulidde otegedde kakati wane Uganda wenakomawo nenkwatagana ne bannange ne tugamba President siri wano kusaba sente chovola banagamba waberewo omuntu adecide zeri nange nzireno tutandike nze ngambye I'm in my early 30s mabalamba bili mu 40s naye kuva ku bya 15 bali mu nkubo za State House omubuuze cheche wali otuletedde nga mu entertainment industry Dagadi yakibuuzizza Bobi Wine Ragadi awo what
Ayo yali amusubira kuleta ki? Yamubuuziza yebbanga lyamaze kubwa MP ayambya atya. Tusooke tubenja kudda towerabira statement eyo. Naye otegedde oli ajja kugirayo nti naleeta omuyimbi bw'ati kikyoga nange nja kuleeta. Osegedde nange nja kuleeta. Abagenzeyo bonna bejjiddeyo byabwe zi studio zaabwe. Kyova naga President Museveni nti omusajja n'omuzimbira ekizimbe motoka poti ogenda muwasiza embaga. Ebibe n'atugasa. Era nkiddemu wano ku mukutu President Museveni abadde takolerangayo kintu entertainment industry kantiddemu nze Wisdom mutabani w'omulaalo President obadde tokolerangayo kintu na kimu entertainment industry ekyasoose kiri eki kugiwa bwe bajja. Era buli minister simanyi urban planning bikoze bitya cabinet bwe mukiyingiramu ne mukipamamu nga mumanya akalulu kagenda twocha buli muyimbi kati yetekera kifo kyabwe bajja. Abawandiisi twakisabira abantu basatu ba artists mba ndi kuwa firimu bawandiisi bikoze bitya. 1 2 ba manager b'abayimbi 3 mwabakola entertainment shows. Nga bwali mugenda kwa mu retreat ya President Museveni otegedde kugenda kuba wali office sukane mu 14 mugenda mwekubireyo twagalanga Ekoni omuyimbi ajje Uganda asooka mu village yaffe olakola be sente ze tugenda oleta ate sente zikuŋŋaanyizibwanga ne Kabako n'omwana asemba wansi azifunako obuli e Uganda wano nga Wisdom akyala bawanti waliwo akyabba President kati kankubuulire waliwo proposal eziri eyo namwe ogenda kuba promoter ezo bakudde totugamba nti otuwadde ate zino milioni 10 meka kinana meka ezatwalibwa ezava ezaba promoter batekebe no sente ze baawa zaali za Kyagulanyi era baamukuula yali alobye muzeeyi yaloba ne bamukuulirawo n'abalya kickbacks. Kakati kuguno mulundi babadde bazzeeyo ekapeeka baddayo kakati ekizibu ekyabaddewo Jenosale meeting yagikoze mu Luzungu nga waliwo Buchamani kakati Buchamani Jenosale yabuuziza mmwe baani kolinze chopa nze buki ne boogera amanya mukimye eki nti anti feba promoter tukimye ebivunaga. Wait a minute luli twaba wa billion we gave you 1.8 billion sente ziriwa temwadda kukola accountability adamu kimye njala ndala kati kubanga meeting yali mu Luzungu Buchamani we yakomotegeera n'agamba mujje bannange lwagaddi bamuwadda sente ne makalosi billion emwe milioni luna n'agamba Jenosale toddanga mokola meeting mu Luzungu gikole mu Luganda oba mu Lunyankole kubanga kati Buchamani awo yaloba naye mbu presidential advisor yaloba ne mugenda mbuuza kama oye yamulonda sebo isamu abateka kati wa nzo manyi kyenkola nawo oli advisor nani abadvisor owe milioni emwe emitwalo simanya 2 najja siba bugatto ntombulira babeereyo osegede kyengu ate baida we kankubulire oyo muwala omulaba full figure ye muwala yekka president kube yalonda to me from my analysis ayambyeko ku individual people. Full figure abantu batutte mu state house tobala atenga tayogera tomala tayogera nnyo atenga tayogera full figure asolo kujjebwa ise na mobilizinga n'aleeta abalabi baba mobilizinga we bagenda tebadda towalabe kamocha baleta sente z'abavuka ne baleta kamera oli nazikwata bwati nazigira bwati naziza mu nsawe bali bagenda naso full figure asolo bikola ebyo full figure mukwata ngo bulungi katuli kuba mwe bana mawulire mulaba abakola shows entertainment oyo full figure akituusa waliwo abalinga bawaayo nga buli dakiika omulabaze ndi presentize company bweti naye nga Museveni wasoma yasoma bw'atage naye bwe yatuuka ku full figure ng'alese milioni egi yasooka naga full figure ne baseka abamujerega naga no that's my daughter ne babunira pu oyo genda obuuze si papa ani atwala omusajja oyo yeyita nti no wakabinyo wa Museveni full figure bw'omukwata obuva ku bino ebyokusaaga obusaazi simanyi wanzaddemu yakoze batya no that is ekyo kyatuyisaawo mu covid nga stress mungi naye oyo omukazi full figure omulaba kyatategedde alina bahandola alina omwana omugezi bamuyita Alex muvubuka mutwali awo amuga kubanga buli munene yenna abaako ne bahandola abamugamba full figure abayina abamutegeerera
Chopola President Museveni amuyita my daughter bameka bayita daughter okujjako Natasha abala beetekawo ogenda omulaba kampuni eno yaleese kampuni endala nga naye ayagala bamusome no genda yambala bisaati byo Minister agenda mu kugaba masiki ajjako eyiye agira era ne mumuyingira Minister yasinga teyavaayo kumuyamba ku kirongoosamu naye yali adibye gwatugamba beera mu nyumba covid ayita ne mu bbanga covid wuuyo yo yatuuka wali ayo walabu ku boda covid mbunalinjijjako mbawulirize mbunalinjijjako bali abaana bagezi you know when I removed it to explain kakati chobola president wange mwagala yavayo n'agamba Ochen did a mistake which she clarified and apologized kubanga Museveni yalaba nti wadibye otegedde yalaba Ochen ng'adibye nga byanyonnyola simanyi you know I removed it I had to explain it nga gwatukanga dda tuli madirisa tofuluma don't go out and go kanga ne president yajja n'alaba nga agwa oli eri kuziboda mambuka mwazi sibadde anti covid aveyo I had to remove and explain that president yavayo n'akidiriza katola president weyakyogerako ne kiggwa it was a simple thing era nze baminisa abasinga mbaga apologize tebakiyiganga ne bana ababba sente z'entertainment apologize oba si kyekyo mugende mubigali mutuuleyo mulye naye oba okyali awo ogusajja ne gukomawo oba okyali awo nogamba nze kankubuulireyo waliwo bino byabo bajja ne biliyoni 47 singa kati byetwogerako singa byetuli mugamba banaye president yatuwadde biliyoni 47 ne bwebajja ne gu mafia UCC yaze ne kuba amateeka kati gabise president byakola naye ekyansasa lumu twali tugenze kapekeyo kakati nga waliwo abazze 2 days ago kakati batu nze ne bambulya information tino bye mugoba waliwo n'abajja wano ne babipama mukonzeyo no problem ogenda kundabira kitutuuka wali tuze ne ba minister abakyayogera ne bamusirisa nti bye muŋŋamba waliwo abazze ne baŋŋamba bifu ebyabwe bajja tebiri can you imagine omuyimbi atayagala copyright muyimbi ki ne nagenda obbanoonyereza oyo Benon Kibuka gwenzirako ngenda mulyanga binyeebwa linako kakati omuyimbi oyo ng'agambye sale tebatuwa bwebajja tebayamba ku bayimbi batweke nga bwe tuli naye yagamba bamukoledde buli kimu tayagala mukola bannange mu bantu muba mwali basamize mugende mu bakayanja babasabire kakati omanyi kye nagamba jeno kankubuulire nze nazaalibwa Nakasero sobedde nakiva bbulu nkuli opposite ambias wali wa mama wange batuziika kawaala ebijja twabijjayo kubitwala waffe mu nkoola now listen to me nze okujja eno ekapeeka mbanga zze mu Southern Sudan mbeere wano maze emyaka 3 tunnyonnyola bwebajja owa Pitu ajja gambe Tombulira nga bayimbi ba Pitu. Tone Sempijja siye yatandika ekintu kye muliko. Tone Sempijja era kyovola baluli bambi okulumba kayanja ne netonda nze netonda kayanja ne Jenosale. Kulwa Tone Sempijja bamutunuza mu kamera nga tananywa buujibwe. Bwateekamu ekintu. Kati kubanga yita nababunywa naye n'ayawula ati kayanja ali desente kawe osegedde. Naye nga Tone Sempijja ebyaddala. Oyo Tone era kyovola ngamba nnyo abayimbi. Waliwo abayimbi nga gwoyimba. Ne waliwo abantu abakoledde entertainment industry nga sigwe Tone Sempijja yazukusa kadongo kamu n'atukomeza competition Vincent Sega byayina is Tone Sempijja Freddy Sebatta Senta ako kawangwa that vibe Tone Sempijja Sale yatugamba yakwata wasura namutwalira tiuno omusajja akolektinga sente z'abayimbi naziba wa mbayambe it was Tone Sempijja Tone Sempijja bino byowulire bya Sereni okunganya abayimbi Tone Sempijja baboksa abo busibe babounce abamuvuma ye yasoko bakolamu omulimu ne bamalawo yabatuusa ku mmere ku lwaluliro ne bamala mugamba naye gagwe toyina kanyama we bamala tuka balira ne bamugamba ngagwe toyina kanyama kati abantu industry yetaaga abantu nga Tone Sempijja nze waliwo omuyimbi twali mu meeting emu n'agamba ne Wisdom hit yeruwa ngamba lengere embaata yamanyi buli abane hit yayogera gwe muganda wange jobeereko mu meeting nga wali abayimbi abola babayina hit ayogera nga uli amannyo oyagala kuluma bwoti n'ogamba oba amaladi nga bwe kyaleeta oswala
baba manyi bakuba hit reasoning ekola muhiti kakati nze nanyonyodde amateeka gengenda okugamba Benon Kibuuka ge yaseemu Senkubuge Charles bwe yazwadde mateeka ne Benon taata wange musaamu ekitiibwa alinga Wasula nze Wasula bwe yanvuma olunaku lumu twali ku National Theatre nga bawuma bakuŋŋaanya awo simanyi UN UNESCO ereese olukuŋŋaana ne mbuuza minisita nga Wasula agenda kwogera on behalf of artists ne mbuuza Wasula aliridda wa muhaireke y'okulembera abayimbi nanga okay nemuga Benon Kibuuka ali munda Sophie bali bakamulonda nembuuza kakati Wasula jirawa ne bamujjako ne bambuuza ba nembuga bo Sophie ne Benon boogere mbanfuluma Wasula najjanga mpita kwe nangamba gwe Wisdom manye ekikusumbwa mbulamu bwavu konze wangi tibwavu bwe bukusumbwa oligaggawa luliddamu ku magezi konze okay ekivumiza okujja ku pepo leme kwogera ongambye bwavu waliwo musitu wa National Theatre Minister Peace Mutuzo Eunice yali assistant commissioner wa Ministry ya Gender kati ali mu KCCA ne mugamba Wasula mpuliriza mbadde kuwa ekitiibwa kubanga oli deputy Kaggo ne kanda bo mwaka guno nobera mu UPRS yawunya bamususpendinga ne bamukolako report labayo bamukolako report nga ali eyo agenze mba Dr. T bane mukuba omuliro njagala kudda mu office bwe bamulagako ku report ya yadduka nagamba nde kulidde bali bagenda mu president yali agenda mutekeruzira no appeal yeye janaga nde kulidde kakati bana basajja nze ngombuza hiti kulwanidde nti waliwo omusajja abadde akubba ng'oyimira nti Wisdom zino hiti z'ebiseera bino ezimalawo wiiki emu ti naawe hiti zafuuka popcorn music popcorn osegedde kati Benon Kibuuka mu 2013 bambi babakuŋŋaanya Ministry ya Gender ne bakukuta ye Wasula bane Wasula yali afuuse kizibu mu industry n'omukazi omulala ne bagana tekuliko muyimbi katuleta Silver Kyagulanyi nga baleeta Silver tomulaba n'olugezigezirwe we yatuuka wali nga bamugamba azine papulato zijjaawo agenda osomamu we yagiramu ne batunula eri n'akwatako olumupaka mu kooti n'asirika kakati babawo bamanye papula basigaza namuga kakisaninga naga nyenda signing encho manyi glasses bwange buno bwagize njagala signing encho kumacha nga bakola appointment sawa 10 ye ku sawa nyali amaze okuyita abayimbi ku kalenda nga basomera amateeka nga Benon babuuza omusajja yagajjewa esooka toina wogenda kuyimbira nga tofunye license amateeka gefaananyize ne gano kyovola UCC ge yakwata agaba Benon nekola ki bakola amateeka gaba ani yagako abazungu bakola amateeka gaba kyengendo kugamba nti naswadde nga ndaba Pastor Charles Senkubuge asabira kusibayo ku church yakabi nga naye agwa mu bikopo neŋŋamba bannanga Abaganda kati kankubulira ekintu kimu ffe tuliwo ekitiibwa Abaganda tumanyi bategeera nnyo basoma nnyo tayogera kigambo nga tareasoninze let me teach this Senkubuge waliwo era namulabye nga azungira ku Bobi Wine amateeka gayita gatya nga toliiwo Bobi Wine Senkubuge muzeeyi wange nkusaamu ekitiibwa bwobanga tolina kyakwogera sooka otukubira essimu tubikuwe etteeka lino tonenya Bobi Wine first of all kankunyonyole etteeka lyasooka kujja 1928 abamu tebakimanyi kati waliwo obwegungo butono naye nga bukolebwa bayimbi bakuba eŋŋoma abazungu katuleke etteeka lino eryo lye bayita Stage Play and Public Entertainment Act naye teryali enforced by then nelikomawo mu 1943 likomawo litya bajjajjaffe nze nnyajjajja wange Yekoyaasi yagenda okulwana mu Second World War alina emidaali egi Queen gye yamuwa bwe bagenda olwana ne balabanga n'abazungu basobola okudduka ku lutalo kati bwe bakomawo wano bakinnyonnyola abamu babagamba bannange ono omuzungu gwe tutya naye atya emmundu bagenda okulaba na Uganda tebakipiikinga bagenda mu Bakatemba bayita mu Bannakatemba ntukubenge eŋŋoma nga bakeera kukuba ne bakuba eŋŋoma ne bayizannya obusikiiti mu Luganda nga abazungu jjukira abamu tebamanyi Luganda balina bayinterpreter be bawaayo ku busente ompulira mu 1943 kakati era abamu bagenda ku Gogo tebalinga ffe abagenda mu Zaakayivu okunoonyereza Gogo abamu balaga nti teka lyajja 1949 abamu 1943 naye nkugambye mu 1928 lyali limaze okujja kati mu 1943 bali kwasana maanyi one teriyo muntu anayimbanga luyimba oba muzannyo n'aguzannya nga taguzanyidde mu bifo biri gazetted by then National Theatre teyali nzimbe ng'ebifo ebiriwo by'abazungu kati ng'okuyimbirayo obamala kusensalinga yo ogenda yimbirayo biki tu teri yanazanya muzannyo nga teguli interpreted lwansonga abazungu bali tebategeera Luganda
Do you understand? Kati etteeka lyonna otegedde kati kiki bayita act lyetteeka eriyitibwa which comes from registry. Nsomesa beno kibuuka ne munne Charles Senkubuge pastor abali ku Bobi Wine nabo bali awo bakuba Bobi Wine ti president abayite mugende ku TV zammwe zakabi otegedde kyekugambye kati nabo bagamba omanyi Bobi Wine yayifuka project buli mwavu buli eyagwa buli eyagano okuzimba ennyumba naye avaayo mbu avume Bobi Wine mbu agagawale mututamye bantu mmwe kati wuliriza kakati Senkubuge avaayo agamba Bobi Wine n'etteeka lyaliriiddewa lyayitawa nga toli omuganda pastor akola ku TV manager tomanyi kye bayita an act ne regulation katika musomese otegedde kye bayita an act libatteeka nga liyise mu parliament by then twalina ziregiko simanyi bitya kakati we balikola abazungu tebakolerako kye bayita regulations kati regulation atulaba kyeki regulation kiba nungamya enungamya bwokola an act for example kankuwa example mu 2006 waliwo etteeka lya copyright ligamba you will register your copyright kale you will register your music naye waayita emyaka ena 2010 ne bakola regulation enungamye kitegeeza ki kiri kye baagamba mu tteeka eryayisibwa parliament nti you will register your copyright mu regulation bannyonnyola nti okulijasalinga oluyimba lwo n'okola otya nti wanaabeerangawo foomu ogijja ku Uganda bookshop onookolanga otegedde ennungamya nti onoolijasalinganga otya kati minisita y'alina obuvunaanyizibwa oba minisita atwala copyright oba art industry kati panawo ye minister peace minister ya gender alina obuyinza okutuula nga yebuuza kwa stakeholder oba nga alese consultant omukugu mweyo field namugamba waliwo etteeka erigamba nti abayimbi bajja kulijasalinga ennyimba zaabwe n'ennyamba ndeete regulations eziraga zitya buli omwana agenda n'awandika ku lupapula lalijasalinga ye n'ateekawa otegedde kye bayita regulations kati regulation ezo omutawaana baguwa minisita CMP akola regulation wano pastor wammwe we yagwiridde kati regulation minister wazikola kastazi signinga nazo ziba zifuuse tteeka ontegeera zeegatta ne act era regulations zakola zirina okuba in accordance with the act tole bw'oba ozikola ennungamya okootinga nti baagamba wanaabeeranga registration of copyright kati n'okola awo olupapula nga lulamba oba 3 oba 5 nti banaakolanga bwe bati anajjanga okulijasalinga anaabanga muyimbi wa luyimba olwo tunaasookanga kubuuza producer oba lulwe osegedde ennungamya nti tomala galijasalinga osegedde regulation ani azikola aba minister line minister w'ekintu ekyo kiringa sempijja bwe bayisa etteeka nti no buli mulamuzi yenna anaabanga ne certificate every year sempijja tasobola kutuulanga ye obwa sempijja n'atandika okuwandiika kubanga yakulembera bisolo na kulima n'awandiika regulation ezifuga abalamuzi okitegedde muganda wange sempijja takikola wabula minisita wa justice yatuula n'akola ebintu ebyo in accordance with the law. Kakati wuliriza kakati bambi Senkubuge ne munne Benoni ekyo tebakitegeera waliwo kye bayita an act regulation ne guidelines kakati njija minister wakola regulations ezo kasasaininga ziba zifuuse etteeka naye asobola okumalayo process egamba bweti asobola okujja mu parliament n'agamba kasita owulyanga minister ng'agamba I lay on the table MP abasoba ategeera kitegeeza ekyo kyagambye nti I lay on the table ziba regulations temukkirizibwa zikubaganyako birowoozo wabula baba bakutegeeza MP nti genda onoonye oyo kyaleyinza on the table what is that kakati omwaka oguwedde mwezi gw'okutaano no minisita Amyukas ani n'abakoba yagenda n'agamba ayirende table kakati Senkubuge ne banne abamufaanana abaganda abakula balya lumonde ne muwogo bwe bavuddeyo n'agamba Bobi Wine oliriddawa Bobi Wine kubanga nabaagala boogera Bobi Wine Museveni abadde Bobi Wine mugende eri wemba tawagira Bobi Wine nga gwe weesimbawo ne bikulema tokuba Bobi Wine ng'omuvuma kyekiremi bano abaana ba wano Bobi Wine ajira wa mu regulation talina buyinza kujja wa minister mugamba ntobiwe otegedde naye etteeka mu parliament bakola mateeka singa etteeka eryo lyazze nga Bobi Wine ali mugundi wandigambe twandibanenyeza bajulisi babiri wabula regulations ezazze kati guideline bajjamu ekigambo ne bakubuuza performer yaani
kati bano basenkubuge n'abamufaanana tebaawula kye bayita an act regulation ne guideline bona bavude Bobi Wine omanyi afuna Bobi Wine we namwogerako Museveni anampita Museveni nampa sente kubanga nvuma nnyo Bobi Wine sigala ku TV yo genda osumbe genda Prayer Mountain oba toyagala kiyitafu abalokole tukunyonyole. Let me tell you omanyi lwaki aba elder mbasyamu ekitiibwa naye batuswaza boogera tebamaze kuthinkinga Senkubuge musajja mugezi Senkubuge musajja mugezi Benon Kibuuka musajja mugezi naye obugezi bugenzeewa bamanyi kimu kuvuma Bobi Wine bamanyi kimu tuli kuma kakati Senkubuge ne Benon be bakola amateeka ago mu 2013 abaana bajjeyo wiino nga banene lwamiti naye ali bwati yagambe sisobola kubeera mu industry nga teri regulated Muzeeyi Benon teri muyimbi aganye mateeka kankubuli an act eteeka lijja want to guide to empower to give direction kati nkubuuza eteeka lyaze ligamba 1 Spice Dano oluyimba lw'osooka oluleete tusooke tuluyitemu tuggyemu ebigambo ekyo ekigambo olaba ki empoweringa creativity kye bayita creativity omuntu ayiiya out of blue actually amateeka agazze tegali ku bayimbi bokka ne bana ababumba ensuwa nga tonnagibumba genda onnyonnyole nawadde omwogezi wa UCC miliyoni ezo nga tuli ku Star TV kati kye bali mu kunnyonnyola kifu yagambye bw'ati era ne Benon wanswazizza nnyo Benon agamba mbu nedda bwe twazannyanga emizannyo bagisensalinganga kambuulire abatulaba naawe kankubuulire waalingawo theatre nga wano ogenda ozizannyiramu production manager theatre yasooka kulaba muzannyo ogwo n'amanya nti guli ku standard okuzannyira wano genda obuuze ku batambuddeko mu America n'oba muyimbi wa kabi tomala gagenda ku Apollo theatre otegedde muhangi osooka muyisaamu kubanga level ya comedy store egiri esaanidde tebaganye kumukolera wala ne Salvador akuyisizaamu n'agamba oluzungu lusobola abengulu bange ne bana ba wisdom abasomako mu Buganda otegedde naye kati kankubule nze nasomera campus center wasomera Irene Namatovu nga nze chairman we mu kwaya huyo Irene Namatovu nze nali chairman uyo mwana yasomera bwerera Irene Namatovu mukyalo wa Geoffrey Rutayi ku somero ku talent ye yingirawo mu senior wanu nga azina nze nga simanyi nti ayimba ng'omwana azina oyo bisega nze chairman nesimba mu senior 2 nendi obwa chairman bwa kwaya netufuuka best entertainers of 98-99 nga tukubye sente bali ku ddembe nga kitegeeza buli waba olukuŋŋaana lwa government tubaawo kwaya 1 tuli facilitated bakubuno kwaya zola banga president azenga obwana bonna mimwajikazo je fe batukwasa babu neyigawo nga akyali meya babu Francis babu gwe batukwasa yali MP wa wano nga buli waba olukuŋŋaana sente nze chairman nze tatandika okubala sente nga ndi mwana muto musinya filine enkola studio ekazo ne Shabba omukulu w'engoma anti ne bana abayimbi nti ndi wano olabawo bwafu kakati obutudulira mwana wange wa P1 asomera miliyoni 2.85 nga ogambe wisdom nti mwavu otegedde kyekugambye okusimanyi bansindikiddeho omwaka mpulidde simanyi homo naye otegedde kubanga omuntu asobola okulowooza fe kitwogeza bwavu no nze njagala President Museveni aveeyo agambe wisdom nali muwadde omutwalo gwa dola wadde naaka natandika osisinkana President Museveni service service nebino ebyogamba mbuno katigambye if I do a job I'm paid kakati natandika okusingana President Museveni mu senior 2 nga tuli ku Serena from there and then ne bantwala mu kalumu I liked your name wisdom ne tukwatagana olaba embwa ejje kumanyira ze nalonda kawo kati gwe kankubule nze nalondako ko nga nyina ndi mutabani wa mulalo spiritual ndi mulokole nkuku oyo omukyalo solo musanga ayine mundu bagambe balinga bano basiru bajja beyogeza bati ne babuuka ku meza ndi mbega no kuba spiritual ne physical spiritual kayanja Dr. Soda wali omanye sala zenzijeyo maze tugenda kuba mulungi atulaba ku People Promotions embozi mpanvu naye ngenda kusaba olojima kuba nkulu gwe entertainer oba ali mu art ekintu kinene gwakifunamu
nange nkifunamu n'oyo gw'osharingidde akifunamu ate bo subscribinga page yaffe ate gwe abasinga tugenda kuba Wisdom tumuwaye eddakiika emu atusiibule atuwe ku bigambo ebyamakulu atubuye ne kasente akakatono kafunako wa Museveni naye gwe otegedde nti nno Senkubuge yatomedde wekuba kweyambula mpale yeyambudde waliwo kye bayita an act waliwo regulation waliwo guidelines ali ku TV yaabwe yakabi ali mu kuvuma Bobi Wine waliwa ali mu makooti bannanga abaganda bali betwegombanga baliwa abaganda kabaka tulageyo abaganda betwegombanga kyovola bono Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga aleeta ebigambo ne babula ne batandika omuvuma nze kankubule omwana wange yali alaba Katikkiro nanga dadi tugende tuweyo ettaffaali oyo musajja gwe manye emitima yajja ewaffe embalala ne tuleeta ente omunyankolo kuwente muganda wange yayogera boogezi bigambo ne baleeteraga ng'omuvuma kyenkugambye abaganda bwe bato betwagala bano abenaku zino abala tetubategeera tutegeera Katikkiro wa Buganda yekka naye otegedde nti Senkubuge yeyambudde olutalo ne Katikkiro luno lunaakomawo lwakoma dda obwakabaka bwa Buganda obulaba obwekoonako n'obulekawo president yagamba yamala emyaka egi ng'akuba ssimu ali ku hold gwe Kashumba ojono gwe Kashumba ne wooli wogamba nti wo ettaka lyabwe kati nze olaba nagenda natulira Royal College Bunga ebbunga gundi Kayanja gyalina amayumba bitya osegera kakati gye natulira senior 4 n'ow'obuvuma walaba amuddamu kakati omusajja yatugamba nti abanvuma tebalina mirimu bajja batulaga emirimu gyabwe gwe walina kujja kugamba omulimu gwange guguno togamba bugambi ndi CEO wa bino gamba kikino kyenkola nawulira biwulire nti omusajja alina kioskiza mobile money ani Kashumba anti kati labayo kankubuulire oyo Katikkiro omulaba kye nawulira yajja n'agoba ba mafia Emmengo kati buli mafia yenna yamukyawa buli yenna yali agobera Emmengo ekyokubiri kye bamunenya olaba Peter Mayiga kye bamunenya omusajja afunye nnyo ssente bw'atusolozaamu baliwo percentage Tumbaavu yajja yekusiba bugabo bwangutta nze nga njogera President Museveni bagambye najja kumusinikira manye yogedde dadi Tumbaavu Katikkiro wa Buganda asolozezza milioni 10 agenze mu America akomezaawo emitima gy'Abaganda atugasse nze nalaba Abedi Wanika bamubuuza ekibuuzo ku presidential debate nga bamugamba musajja gw'ogamba Buganda Abaganda bakulonde simanya bali mu Buganda bitya oyagala Baganda bakabe babakulonda nenninda asa jaddamu nengamba bannange baba n'Abaganda yagamba Kasujja ekisibe Kasujja yali amubuuza yamugamba maze okulaba oludde nnyo mu Bungereza bwe ngamba Buganda okunnonda sigamba Baganda Buganda was a nation Abaganda bali wano ba Wisdom otegedde nagamba we ngamba okunnonda kubanga tulonze Mwankole tulonze Mambuka tulonze wa tufuneyo president ava wano ku mulembe guno nenkuba engalo neninya ku meeza nengamba Abaganda be bana abamagezi tondetera Senkubuge otegedde kyenkugamba kakati ekyo kyekyo naye ekisinga obukulu Museveni yatuwadde bwebajja nga art industry era waali gitujjako bamafia nga bamulimbye erimi ngenda kudda njiwe wiino ti mulinde gavumenti eriddako eribalabamu bw'otegedde kubanga nze bwe najja okuwagira president n'NRM sajja nga kidomola sinze bidomola byebagamba nondera kidomola no nkugambye yansanga nnyimba mu senior 2 that was a connection okuvaawo paka wa Mike Mukula otegedde abantu benkoonako otegedde ng'oli ajja agamba nti ndi mwavu twakatambula ensi esukka mu 2 nga tutambulira ku ssente zammwe nti ate nedda ssente tetulina nnyingi nnyo kubanga era tuziridde twazifuna tuli bavubuka ekyo nakyo ekyo kyekyo naye oli ajja n'agamba Wisdom ayogeza bwavu nze nalabye omuyimbi be bagoba mu nnyumba wali owulidde anfulumya nze ennyumba nagula emmotoka nga ndi ku university namala okusoma nga nina Land Cruiser genda obuuze Mautek Business School nze nali Makerere nga omusajja byasomesa account simutegeera asomesa kimu n'agamba tugende simanyi noonya research bitya nengamba institution kijje nsolo someramu ng'esolo okunjigiriza amagezi nengenda awo genda obabuuze Land Cruiser kumala kati eranze atenga neweerera saagala abavubuka abamale mu maanyi mulekerawo okuleeta buuza abavubuka abo babuuze nti nno we mwajja mwe
mwe mwali mukola ki otegedde kyenkugambye babavuma temwagala kukola naye bali ku ssente za bwerere naye nga teri muvubuka asigala njagala ba artist nammwe mugambe mutandika wano twafunye biliyoni 47 tetuzogedde nako tuwengayo show wiiki ojjenga tukuwe wino wano oba tolese bajjo hey. Osegedde wino mulina omuntu abadde ne President Museveni okuva mu senior 2 namala odde okusoma kati ngo nebo wanganzireyo nsoma birala nze nebo wanga sibula bakola bakupimpa njagala tukomewo abatula ku online tukomewo twogere ku biliyoni 47 President Museveni ze yatuwadde nga bamafia tebanazibba njagala tukomewo tujje twogere Bobi Wine akyatuleze oba nedda panawe wenjogere atuleze mairo nze sisobola kuddaano kulimba president we mulimba enkya nakizula nga kira mulimba kifu ndiko jjawe ndibitya no nina mubuli amazima nti akaana okalaba strategy mpya akaana kavudde magere fuse magere katulina kakuba enkuba yabaasoma tokavuma nalaba oli ali wali yenna mweru emimwa mimyufu gya bulaka bitemviri bring the credential yaga kwogera nga America omulungi atulaba omusajja abadde yalikema okumanya nze newunye ne babulogo ogwo gusajja gwebula yalikema kerere namala diguri gye yasoma buli mwana kati ayagala gisoma kubanga balaba ba artists bafunye sente nagenda simanyi East Africa simanyi international bitya natandika lo oba yamumala naye yatandika nagenda mu Harvard teyagenda ku attendinga nga Sebagalo ne yakomyewo naye atulimba njagala ba meya ayagala nakugwa Sebagala atulimba ayagala nakugwa omanyi my president njagala ba meya Bobi Wine talinga Sebagala eyatuleta certificate of attendance mu Harvard bayina kye bakola bayita by influential people abali mu byobufuzi and abantu tebakimanyi nti waliwo abantu beba opportunity to do certain courses no tebalina buyigirize baleeta zisoma nga olaba Katolu Bwama yagenda Makerere okusoma yafuna chance yayita mu ddirisa nga atatabye kubanga waliwo opportunity nti oba artist ng'oludde mu industry Makerere ne grow window Katolu Bwama yagenda otherwise yandisigadde nga wa P3 osegere kyekugambye kati ekyo kyovola yamwepangako mu guuni mu kooti yamuwangula osegede kati Bobi Wine ali mu Harvard olowooza ali ku attendinga ekyo bakikuba ebyo okay bamuyise Wisdom omusajja ono ebigambo bye birungi ate bingi ne tugenda kubanga tumufuna mu buli wiki tugenda mufuna ngayo lunaku lumu atwongere waaka wa bwongo kuba kyenzudde ku bigambo bye bituzimba nga abavubuka so mu abadde bali nga muwoza buli wa NRM ayogera birungi byokka ewani ndoza muwulidde amazima so nenda kuba nkusibira wano olunaku olwaleero bampise MC Mazingo omuganda wa mama mu bwati ku Pimpa Promotions nagamba kyolina okukola abebweru mwena tubaagala nnyo tova ku Pimpa Promotions